Abachina babiri bakwatiddwa wano mu ggwanga erya Uganda era we njogerera batemeza mabega wa mitayimbwa. Nsonga ki ebakwatisizza ng'omukwano gwange ali eyo ampuliriza? Nkwanirizaako nnyo, webale kwekumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Okola kyamaanyi nnyo okubeerako mwe abali emitala w'amayanja, mbanirizaako nnyo, mukola kyamaanyi nnyo okubeezawo amayengo gano. Wabula ggwe atanaakuba ng'otwegattako, kkirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe, kikoonemu, ojja kuba ng'otweyungako ddala bulungi nnyo, ojja kuba ofollowinga bye tukola ggwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Olunaku olwaleero ekitongole ekya UPDF ssaako n'ekya EPF, bino byonna bitongole bikuumaddembe. Kino ekya EPF kye kimu ku kirwanirira environment, embeera mu kitundu y'obudde, environment, ebintu kwegamba ebitwetoolodde eby'omugaso nga wetlands, tugeze ebibira, amazzi, entobazzi. Bano be bamu ku kitongole ekikuumaddembe ekivunaanyizibwa ku nsonga ezo. Kaakati olwaleero bakedde ddusuulamu ngatto ne boolekera eri mu disitulikiti ey'e Mpigi gye bakoledde reconnaissance yaabwe, raid yaabwe gye bagikoledde ne basobola okuba nga bakola bakwata Abachina babiri nga kigambibwa nti bano babadde bakukusa ebyamaguzi eby'amaanyi mu ngeri emenya amateeka. Biki bye babadde nabyo bye babakutte nabyo? Kutegeeza nti ggwe atannakuba ng'osubscribinga, kkirira wansi ogende mu maaso osubscribinge tusobole okuba nga tutambula wamu. Kitegeerekese nti bano abakwate bakwatiddwa ne wheelbarrows bbiri ssaako ne Sinotrucks 8, ebimotoka bya Sinotrucks 8 ssaako ne excavators. Bino babadde bagenda bikozesa ki? Poliisi ekoze okunoonyereza nga bino bibadde bikukusibwa mu ngeri emenya amateeka ne kireeterawo okulowooza nti bano be bamu ku bagenda okudestroyinga, okusaanyaawo obutonde bw'ensi oba n'okusaanyaawo ebintu by'abantu, okusaanyaawo environment mu ngeri emenya amateeka nga bino bikukusibwa. We babakutte babatutte mu custody ya poliisi, beewozezaako nga bagamba nti bino babadde babikozesa okuba nga balina operations ze bali mu kukola. Kigambibwa mbu babadde bagenze ku international activities ze babadde bagendako okukola okukwasaganya n'ebyo ebintu ebikwatiddwa nabo nga biri kukusibwa mu ngeri emenya amateeka. Omukulu wa poliisi avuddeyo n'ayogera, omu ku ba officers, n'agamba nti nno ekino nno nakyo bakigasse ku ezo ongoing strategies ezikolebwa okulaba nga bakuuma ne baprovidinga environment esobole okuba nga nnungi, nga teviolatingibwa, nga tesaanyizibwawo, nga tekyoloolebwa okutyoboola, tekyoboolebwa, ssaako n'abantu okweyagalira mu mbeera y'obudde ennungi, kubanga jjukira bano Abachina be bamu ku bagenda ne baplantinga bi factories ebyo mu ntobazi. Tetumanyi ani abawa lukisa, naye ekintu tujja tukinoonyerezaako tukibuuze, ndowooza aba NEMA batuddemu, kubanga baplantingawo factories ennene buli mu bitundu masekati mu ntobazi nga tebafuddeeyo na mbeera ya budde butya bw'enaabeera. Nkwagala nnyo, webale kubeera muwuliriza mulungi nnyo okwekuumira ku mayengo gano aga UG Updates TV. Ggwe nkutegeeza atannaba kuba ng'otweyungako, kkirira wansi okone ku kigambo subscribe, ojja sobola otwegattako bulungi nnyo. Mbaagala nnyo, mweraba.